Eje twali twaziika bantu baffe bajja ne babasendawo okitegeera. Batuziika mu katengo okujjawo bino naffe tubatize katengo. Abaana ba wano temubana katengo. Ekiyisibya enkyukakyuka ke katengo. Batufuga buwumula lwa katengo. Nga be tutya ate be basinga okubeera na katengo. Tubulire gwanyi obawa. Amanya mugamanyi. Agaba Anthony wa Bobby Yanga nga nva kitalya. Akayimba wakategeredde wabadde mu nga tewabakkiriza abantu bajjanga ne batukyalira ne bangamba kati waliwo katengo. Enenga irobi gokimanyi tamale. Tamale ego bantu sawano. Ano wonna egwe era okimanyi nti nina okola ki gwantwaza ekitali naye nga teri kuzikisa Bobby Yanga nsaba ekigambo kimu kyoweereza bannayuganda abannayuganda bannayuganda yes bannayuganda mbagamba kimu nti mubeere bagumu ffe tetunaba kuzikiza era tukyali ku mulamwa sisanyuse nnyo nti olw'okuba batutadde kwange era abadde balina otuta ensi yonna ekimanyi nti tetulina musango nze sirina musango kati gw'onsiba otya ate nonteekako amasasaana amasasaana temuswala na kuswala so bannayuganda ffe tukyali ku mulamwa gwa kununula nsi yaffe abaana bangi abaana bangi balinga mu bibiri naye ffe tubagamba nti tugende mu maaso n'okubanja abaana baffe abali ekitalya waliyo bamigadde kasimu waliwo bansubuga ashirafu baana bangi ba Fredi ba Machete timu sanya so bana Uganda temuzikiza mugende maaso n'okulwana obu kwa kulizo mbuta tuina kusuka wa kiso ne Kampala nenze ndiwe kamwenge nze ndiwe kamwenge so tayina changamba abana be kamwenge nzija ate atuwadde ensonga tewali naye nga ebyo tebalina kye batugamba ffe tugenda maaso n'okulwanira ate misinga ki kulaba ku pulezidenti wange eka era bwentuuse wentuukidde ebisigadde nze era mundabanga bwe ndi nze ekomera teyina era mugambe namugamba nti nja kukola obusibe bwaba lowooza nti okunsiba kyekigenda okunyiga musabe ne bonasi nga buweddeyo si okunsiba bafutu soja zitukomyewo temuzikiza era abamanyi awo ye mukuru Bobby Yanga mumulidde ensonga bazinyonnyodde tukyageza kubanga tutambulaganya n'abantu baffe abavuddeyo babadde mukomera